Bwotia Museveni nga igwe biwaini Kyagulanyi. Nge gwanga lyagala okutwala osibo gamba abantu nti lyerisingamu abavubuka myaka 3-5 kudda wansi. Bebategeera bino ebintu bino ebya social media scientific smart because ebitya media radio TV bebabitegeera. Nga igwe Bobi Wine bulijja ayagala okuvuganya. Omusajja n'agamba tugende mu scientific campaigns n'omutya. Father, what went wrong? This is not the Bobi Wine I used to be with. Twalinga tetutya. Nga buli kimu buli kye baleeta nga tukirumba bulumbi. Bwe batetenkanya musimanya ng'endaga muntu endaga muntu ne tugamba ye abantu bakunge bazifune tujja mwamba labazi. Oli ku Frank Lane Media ndoza Hashbaga mumuulidde kyakoze Bobi Wine. Hashbaga tasaaga. Hashbaga oba bakusasula ssente mmeka buli lunaku tetumanyi. Naye ng'okyuse Hashbaga tetumanyi ssente mmeka ze bakusasula naye nga ekyokoze Bobi Wine kino kikambwe. Era oba aba ba Facebook oba ogenda baddawo ku kino oba bagenda kukola ki. Luli utwalabo blocking za abantu 10 nyandoza leero agenda ku blocking abantu nga mutwalo kubanga kyakoze Bobi Wine sisuubira nti bali happy sisuubira nti abantu bali happy Hashbaga kyakoze Bobi Wine simanyi oba ab'ekisinde kya people power bali happy oba bagenda mukolera ki oba bagenda kumukola ki tetumanyi naye nga Hashbaga kyonna tetumanyi oba bakuwa sente meka naye omusajja munno omuvuma ng'oleka mu musajja munno omuvuma ng'oleka mbagamba gye wasookera teweewalanga essaawa yonna osobola okuddayo so Bobi Wine omuvuma olekamu tomanyi oyinza okuddayo ng'ate omwetaaga so musajja munno omuvuma olekamu naye tetumanyi oba ssente mmeka ze bakuwa naye nga Hashbaga ensasula olabika ofuna bulungi ensawo erabika ekwate ensawo erabika ekwate ensawo ssente zirabika mweziri sente zirabika mwezili sente mwezili nenga njagala mba malireyo video eno y'omukulu Hashbaga musoke mujuulire mumanyi omukulu ono nti kati tazanya sente tiyali azabwerere sente tali azabwerere sente bamuwaza kukola ku bantu sente bamuwa kuza ku bantu ku mitwe ngabo oli atamale mirundi bwagamba ba mafia ono sente bamuwaza kuba ku ba mafia ku mitwe akuba buli mafia namuteka kutaka. Nenga sinaba wa video kan basaba musubscribinge Frank Lane Media musubscribinge mangu munyige chipense che Charlie Edi atebwe mumala munyiga kade amanya Frank Lane bocha Museveni nga igwe biwaini Kyagulanyi nge gwanga lyagala okutwala osibo gamba abantu nti lyerisingamu abavubuka myaka 3-5 kudda wansi bebategeera bino ebintu bino ebya social media scientific smart because ebitya media radio TV bebabitegeera. Nga igwe Bobi Wine bulijja ayagala okuvuganya. Omusajja n'agamba tugende mu scientific campaigns n'omutya. Father, what went wrong? This is not the Bobi Wine I used to be with. Twalinga tetutya. Nga buli kimu buli kye baleeta nga tukirumba bulumbi. Bwe batetenkanya musimanya ng'endaga muntu endaga muntu ne tugamba ye abantu bakunge bazifune tujja mwamba labazifune. Bwakuza mu scientific ng'omulumba mu scientific gyakuziza yegwe Bobi Wine omusajja atatyanga kintu na kimu olina amajoy na internet akazanya bakaleese ku internet ate ng'okikeninga utu era nze namanya nti obe sije kagenze mu people power simanya nga beegasa United Forces of Change agenze kutwononera mwana kati yakufunde diikula Hashbaga katowe na saba muhoza akaunga na akampa nenkagabira abana 10 ate mwanvuma ate sawazi no musiba mukuba buse pichi mbumwagala kaunga muhozi na chaka ina bwe munkwata bulungi njabogerera yo babawe kaungo bamwagala sisubira sawazi no Bobi Wine kutia scientific campaign ngozi ya coach social media ya kufula choli Bobi bakuma airplane ku radio bakuma airplane ku TV tetwatia Ransonga wabiranga naba sajja nga Hashbaga. Nza Museveni na mugambye nti Electoral Commission ewe gambye nti scientific campaign tuzigende mu. Ato tiachi. Mbwanti abantu bali balina abantu bangi nyo ku social media ni mugamba baliwa. Nze yali abantu abo abangi. Nkuvuma post ye mungo linganga avumiddwa abantu kakadde.